Rade cha kwata cha gula nyimalala. Wamuli enako ezonga ayogera. Yasoka na gamba, nabadde nve bulaya. Ne bambuza kabakali kuchi kabaka yabachi. Zoro kuba ntwale ekitundu kinene nnyo. Nga bintu bya Uganda nsonga ntoneze bya Buganda. Kanange nja kwewola ku bigambo bya Made in Sereko. Mubuze mayiga. Ne gwoyinza okwaddressinga kati kiro w'eggwanga lyovaamu plain like that nti mayiga. Just plain like that ayogera kana. Akakole uo. Kankunyonyole. Psychology has it. Tugwene buo neogonza. Bajikuwa buo mpiba kubena buo. Kusambi sambi na buo wabana bus food soldier. Nguli memba pali ya mentiwa kuyuza yuza makote. Why? Mwiyobu fuzi psychology has it that enzija jewajja yenfa jofa. Never kugula uo rujiru wabu te wachitiwa. Boliba mukulembeze nze kankunyonyo. President Museveni wadde tomwagira. Please twala akaseera. Bwoba watwala ekiseera n'olayirira mu gavumenti ye. Bwoba omuaddressi nga teka akatiibwa akatono. Si kumunafuya bunafuya. Bwoba mayiga tomwagala. Wadde tomwagala. Naye akakatikkiro wa Buganda kamulekera ako. Katikkiro. Nowe mula nowe muli abune maama n'abagereka. Oyo yakoze ki? Yakulemeseza okutwala obuyinza. Walabye ekifaananyi kye baalaze nga mukulu Kyagulanyi atandise okwogera kaze yaawo omuzaana mukyala w'omulangira wasajja n'asitukawo n'abaana be baana bange tusituke tebatuwemula kikulaga ki owe naye wabyabufuzi owe naye agala bwemupi naye na omuzaana n'agamba baana bange muveewo mpano tetujja basobola totandikanga w'ebyo ebintu mulumbe beesigye mukube nawe bajja kukuba. Tidia ina monopoli ku violence.